Newe mandi badde mujemini mutemuyambiddwako. Njagala obbakakasa mikwano gyange nti enguudo zino zinnuma kuba nzitambulirako nzimanyi. Ate manyi nti tukyaliwo wano mu Uganda ebbanga ddene tugenda kola enguudo feke nnyini tuzinyumirwe. Therefore njagala obbasuubiza nti zino enguudo zigenda kubeerawo era zitrela zijja paakinganga wano nga muteekako omuceere gwammwe gwe mulimye nga mugutwala paka Congo nga mugutwala paka Rwanda. Njagala babuuze abaye njagala babuuze wano mu Uganda tulimu omuceere, wano Butalejja mulimu omuceere. Lwaki omuceere tugujja Pakistani ne tuguleeta wano? Bino ebintu byonna byonna bisoboka, naye bino ebintu byonna okusoboka buli kimu kitandikira ku bukulembeze. Omukulembeze alina okuba nga ayagala abantu be, alina okuba nga ayagala okubimbisa abantu be, alina okuba nga ayagala abantu be bakulaakulane. Ayagala babulira tugenda okukola bino ebintu ffenna nga bannayuganda. Kati mumbuuze abantu abamu bagamba tugenda kukola zino enguudo zonna zonna ne bagamba Bobi oloota sente ogenda zijjawa. Kati namwe mumbuuze sente zigenda kuvaawo. Katonda akikoze olwaleero, Katonda akikoze olwaleero. Eno enkuba etegeeza mukisa, naye era Katonda atusindikira meseji nti olunaku lugenda kubeera bwe ruti era mujja kubeera nga mwena we muli nga dikiteeta agenze. Abaana b'e Butale kakati njagala mumpulirize bulungi. Mukama atuwadde omukisa, Mukama atuwadde omukisa. Ku mulundi guno tumaze ebiseera binene nga tubabuulira ku protest vote. Tumaze ebiseera nga tubagamba protest vote. Bwe mbadde ne bannange bambulidde ebizibu bingi nnyo. Manyi nti n'eddwaliro lyammwe wano nalyo kennyini ddwadde. Manyi bulungi nnyo timwetaaga referral hospital naye temugiina. Manyi bulungi nnyo tibabagoba mu bisenyi gye mulimira omuceere. Kimanyi bulungi nnyo nti abantu b'e Butalejja babateekamu bamanerenda. Ebyo byonna mbimanyi, naye olunaku lwaleero sizze kwogera ku bizibu byammwe. Olunaku lwaleero sizze kukaaba. Olunaku lwaleero nzize balaga solution. Olunaku lwaleero nzize kubalaga nti byonna bigenda kuggwawo. Era olunaku lwaleero nzize balagako ku Uganda empya bwegenda okubeera. Wadde ku mulundi guli saasobola kubasaba kalulu naye mwatulonda. Ku mulundi guno sizze kubasaba kalulu kubanga manyi mwatuwadde dda akalulu. Kati mbuuza oze kutugamba ki? Mbuuza oze kutugamba ki? Nzize kubalaga kiki kye mugenda okufuna nga maze okufuuka president. Baganda bange kambabulireko kino. There has never and there will never be a time like this in our lives.